kunoonya akatabo k'okufumintiriza kubanga batugambye kagudde mwala kati tebatusaliddewo mwala ki tuli mukanoonya fumintiriza tuli kufumintiriza abatunoonya akatabo. Full figure ng'omutaddeko amaanyi mangi mukwano. Ye yakugoba mu kifulukwa kya Ssuuna Ben oba ye yakujja ku kyapa ky'omusajja. Munnange nno ffe obudde bwo tuyina butono tujja kweyambulula nga Ssuuna Ben bwe yakola. Toyina bw'osinziira kussa mukazi munno wansi nga wayina ebizibu bye bimu. Wano Ssuuna Ben yakuumizanga emisana n'ekiro nga weesibye mu kifulukwa kye. Wenna ofunvubidde onoonya katabo ak'okufumiitiriza akagudde mbwala. Lwaki mukakkanya bakyala bannammwe? Wano wayina ebizibu nga weesibye ku maali y'omusajja nga bwe yakweyambulula bwe tugenda okweyambulula muve ku full figure. Wano baakuwumizanga n'olyoka owuunuuna kuno simanyi kw'osinziira kutandika kutikka amannyo ku full figure. Amaanyi ng'otaddemu mangi. Akatabo koonoonya akagudde mwala mwe muli ennyiriri ezakuyigiriza okwesiba ku by'otakoleredde. Genda Siro ng'obudde bwo tubulina nga Ssuuna Ben bwe yakweyambulula bwe tugenda okukikola. Njagala kugamba ogende Siro obudde bwo tuyina butono ggwe. Nga Ssuuna Ben bwe yakumaliriza bwe tujja okumaliriza. Omukazi mumuleka ahiiringe. Ebizibu byafunye nammwe mwabifuna dda. Baakuumizanga wano ng'osula mu kifulukwa. N'osula mu kiyumba ng'omaliridde oyagala okutwala emaali y'omusajja. N'osula mu kiyumba ekitaliimu nzigi n'amadinisa. Kati osula wa? Gwe nga tetwakusekerera kutuuka ku ekyo. Bastade.